Yeebazibwe. Musiibye mutya eyo? Obulamu bugamba ki? Kansuubire nti ffenna twasiibye bulungi. Weewaawo, ekitiibwa n'ettendo tukiddiza Mukama kubanga mulungi. Yes, olunaku olwaleero njagala kwogerako nammwe obugambo obulungi nga neebaza Omwoyo Omutukuvu kubanga nnonze olwaleero njogereko nammwe, si lwa maanyi, si lwa buyinza, naye olw'ekisa ngulumiza erinnya lye. Weewaawo, tuli mu kaseera kaffe ak'oluvannyuma, buli mbeera yonna etuuse, byonna bibaddewo. Naye nga sinnagenda mu maaso, nsooka okwebaliza ddala abo bonna bonna abasubscribinze, abalayikinze, abakomentinze. Mukama abampeera omukisa, n'abo abavuddeyo, yes, ne mujja ne mulaba ne mutwala obudde bwammwe, si lwamaanyi, si lwa buyinza, naye olw'ekisa ngulumiza Mukama. Weewaawo, abadde tannaba kusubscribinga, nsaba n'obwewembuufu, mukwano, olumala okulaba vidiyo eno, konakaawo ku subscribe, oneko wano obukadde, mpeeyo n'ekigalo. Mukama akumpeera omukisa. Ate otwale obudde owulirize vidiyo eno ogimaleko mu linnya lya Yesu. Manye ekisa kya Mukama kigenda kumala, togenda sigala nga bwoli, kubanga Mukama mulungi, taleka abantu be nga bw'abasanze. Nedda, atujjayo eyo mu bunnya, atujjayo eyo mu nsikosiko, n'atugatta n'abalangira ne tulya nabo. Haleluya! Yes, akaseera kano ngenda kwogerako ku nsonga zino. Obaddewo awo ng'olaba nga Mukama gwaleseewo, ng'ebibuuzo bino, ebibuuzo bye weebuuza n'ogamba, Mukama ddala gy'ali oba taliiyo? Nga weebuuza, ddala Mukama ayogera oba tayogera? Nga weebuuza, ddala Mukama lwaki nze nkiyitamu kino? Haleluya! Ekituufu kiri nti Mukama ayogera, ayogera. Ekyokubiri, tulina oba n'obugumiikiriza. Obugumiikiriza kirungi nnyo mu buli kye tukola. Gye tunaakoma okugumiikiriza, tugenda laba mukono gwa Mukama we gutukolako, naye bwe tunaaba nga tetugumiikiriza, tewali kye tugenda funa. Waliwo ensonga ezimu ze tuyitamu nga Mukama ayagala alaba obugumiikiriza bwaffe bwenkanawa. Waliwo ebintu bye tuyitamu ng'ayagala alabe ddala ono omwana njagala oba njagala ku byange. Waliwo bye tuyitamu nga Mukama alina ebibuuzo bye yeebuuza gye tuli, naye nga ffenna ffe ate tulina bye twebuuza gy'ali. Kati ffenna ffenna okusobola okukwatagana, kuba bagumiikiriza nakuwuliriza ddoboozi lya Mukama. Haleluya! Yes, tuwulirize Katonda ki kyatugamba. Tutwale nnyo obuvunaanyizibwa obuwuliriza Mukama ki kyatugamba. Tutwale nnyo obuvunaanyizibwa obuwulira ng'eyo embeera tonnagyeraba. Totunuulira mbeera, tunuulira Mukama Katonda, ogenda kiyitamu. Haleluya! Yes, kale tugendeko mu maaso ga Mukama, naye nga kyosooka okukola, sooka oyimuse okukkiriza kwo. Ebirala byonna byonna nga tonnabikola, sooka oyimuse okukkiriza kwo, okkirize nti okukkiriza kwe kutya? Kwe kukkiriza nti kino ekintu Mukama agenda kikola. Bw'oba okkiriza, Mukama agenda kukolera ebyamaanyi. Haleluya! So tubeere n'okukkiriza, Mukama agenda tukolera ebikulu. Mwekuyita mu ssaala eno, mukuyita mu bigambo bino, muganda wange, togenda sigala kyekimu, togenda sigala kyekimu. Emmeme eyo tegenda sigala ng'erimu akawankawanka nti oba Mukama anankolera oba nedda. Haleluya! Yes, beera n'okukkiriza nti olwaleero nva wano nga nsumuluddwa, olwaleero nva wano nga kyeneetaaga nkirina. Haleluya! Yes, tuteeketeeke emmeme zaffe, tugendeko mu maaso ga Mukama mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Ayi Katonda wange omulungi, tujja maaso g'omukwano gwange nga tukwebaza kubanga oli mulungi. Osaanidde gwe omutukuvu w'abatukuvu, osaanidde gwe okusinzibwa ku lw'abaana baffe, osaanidde ku lw'amaka gaffe, osaanidde ku lw'eggwanga lyaffe, osaanidde ku lw'abakama baffe, osaanidde ku lw'emirimu gyaffe, osaanidde ku lw'abo abatalina mirimu, osaanidde. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu, nti okola ebyekisa. Tusooka okwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu. Ffe baani abalamu, mukwano gwange? Ffe abakabaka abalamu b'okuumye, ffe baani b'oyagadde, mukwano? Weebale omutukuvu w'abatukuvu. Taata, nga tujja mu maaso go, tusaba otusaasire wonna we tukoze obubi. Saasira olw'obutali butuukirivu bwaffe, sonyiwa mukwano gwange. Tukaabirira ggwe Omunazaaleesi, gwasaasira abatalina asaasira, ayamba abatalina bayamba. Taata wange, mu kaseera kano tujja maaso go nga tuyimusa eggwanga lyaffe, tuyimusa ensi buli omuwaale, tuyimusa bakama baffe. Mukama, saasira mukwano gwange, sonyiwa. Sonyiwa mukwano gwange ku lw'ekyo ekibi ekibadde kitulondoola. Taata, tuyimusa Mukama ab'eŋŋanda zaffe, Mukama, abaami, abakyala, abaana, Mukama Taata, Kabaka w'abakabaka, sonyiwa ku lw'abazadde. Yamba, yamba, yamba mu maaso gano, Mukama Taata. Tugudde mu mikono gyo, Mukama Taata, Kabaka w'abakabaka, tuwonye mukwano gwange. Abalwadde, Mukama, mbayimusa gy'oli. Abasobeddwa, Mukama, yegwe ansa. Abatalina ayamba, yegwe muyambe. Ku lw'abannamwandu gabirira, ku lw'abamulekwa gabirira, Taata. Ku lw'abasingo manzaazi, yimirira ku luyi lwabwe, obawe bataata abanaasobola oyimirira ku lw'abaana abo. Mukama, obawe bugabirizi bwonna, Mukama, bwe beetaaga, Taata. Ku lwabo, Mukama Taata, abayayaana okukulaba, Mukama, abatalina mirimu, abanoonyeza emirimu nga giganye, ku lwabo be badipootinze, Mukama, abali mu makomera, Mukama, saasira mukwano gwange olwaleero. Olwaleero yamba otugjeyo. Ku lwabo, Mukama Taata, Kabaka wabakabaka, abalina entabunkana ne bakama baabwe ku lw'emyoyo egyambala baboosi baabwe, Mukama Taata, nga baagala obbakozesa, Mukama Taata, yamba, yamba, yamba. Twambaze entiisaayo, Mukama. Buli kino omwali mu kifo kino, Mukama, mwambaze entiisaayo. Buli omu mukwano gwange mwambaze, Mukama Taata, ekyambalo ekyenjawulo. Buli omu amulabe ng'amutya, buli omu amulabe ng'amukengera, mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Taata, nyimusa abali mu bwetaavu, buli omu n'ensonga ze. Olunaku olwaleero, gwe Katonda akola ebyekisa, kola ebyenjawulo eri buli ssekinoomu, mu linnya erya Yesu. Bingi, Mukama Taata, tusaba bitono, naye ng'ebingi gwe obigaba. Weebale Yesu, weebale Kabaka w'abakabaka, gulumizibwa kubanga osaanidde. Taata, essaala zaffe tuziwanga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Tuyita omuliro gw'eggulu okwetooloola buli ssaala ya buli ssekinoomu gy'asabye. Ezo backfire ezikomawo, Mukama Taata, Kabaka bakaka nezitulumba, tuzisazaamu mu linnya erya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Fuga era olungamye mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe, amina. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lye litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi ng'ebikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe ya leero, tusonyiwe okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatwonoona, totutwala mu kkemebwa, naye tulokole eri omubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe, amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa ye Katonda n'okusa ekimu eky'Omwoyo Omutuukirivu beere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwawo, amiina. Abooluganda, Mukama abampeera omukisa. Mwebale nnyo abasubscribinze. Ababadde temunaba subscribinga, yes, musubscribinge musobole ofuna voices endala, musobole ofuna videos endala, mu linnya erya Yesu. Ajja tuwa ekisa, tusobola okuwangula buli lutalo omubi Sitaani lwabadde atutaddeko eri obulamu bwaffe, mu linnya erya Yesu Kristo. N'ekirala, temujjanga okwo, tulabe vidiyo zonna tuzimalengayo, mu linnya erya Yesu Kristo. Mbasaba mu bwowembeefu, siduumira, siragira, wabula nsaba, naye Mukama abanjagalire. Mwebale kuvaayo, mwebale kunjagala, mu linnya erya Yesu Kristo. Saagalika, naye olaba munjagala. Abampeera omukisa Yesu era abenjagalire. Mbaagaliza olunaku olulungi, olw'essanyu, olw'emirembe, mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Mbaagala nnyo, naye nga Yesu yasinga okubaagala. Shalom, shalom, shalom.